Atematu olukwero kuteka jeno Muhoozi kuntebe, ba generali bonna bakugibwako ekitiibwa ky'obwa genero, abasinga bonna bagenda kuwummuzibwa, ekikolwa tibuhabula kye yasazeewo, ensasage n'obukambwe yeeyongedde mu majje, bakatumba wamala bonna bakuwummuzibwa nga bakyali, atematu ku mukutu ogwa PROJOURN Media, nagamba video sooka n'ogilikinga, atematu n'ogiwulira mpaka lweggwako, olwo n'okomentinga endowooza yo, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli. Ate mwatu ensonda mu State House zaatu bidde konti, omuliro gwa yase mu lukiiko lwa majje, olw'okuntiko oba giyite UPDF High Command, olukyasembyeyo okutuula wali mu State House entebe, nga basalawo okutandika ku pulaani, mwatu ate eteeka jeno Muhoozi mu ntebe. Ate mu mbeera eyo, abakulu bano, omu kubambega abakambwe atubulidde nti kyasaliddwawo nti omuduumizi w'amagye yalina okubeera n'ekitiibwa kya generaali. Kino kigenda kuyambako okukwasisa obulungi ebiragiro n'okutambuza obulungi emirimu mu magye. Okusalawo bwe kuti kyavudde ku kwemulugunya eri jeno Yoweri Tibuwabula Museveni, omuduumizi w'amagye ow'okuntikko, okwabadde afuna nti ebiragiro ebimu bigaana okuteekebwa mu nkola olw'abajenerali abangi, nga buli omu ayisaamu munne amaaso. Naye ng'ate ffe nga ku mukutu ogwa PROJOURN Media, bino byonna tubimanyi nti abakulu bagezaako kuyiyiza ngeri mukulu Muhoozi gye bayinza muteeka ku ntebe, nga tewali resistance yonna, kubanga ne bajeno abaakuba emmundu. Ekifo ekyo bakitunuulidde bagamba omutono avudde obuvyeri, ate ne bamuwa ebitiibwa nga talina ky'akoze, bamutuuza batya ku ntebe. Ngate essaawa zino bajenerali abakyali mu UPDF, essaawa zino abakyali mu majje, kuliko omukulu jeno Muhoozi Kainerugaba, kuliko omukulu jeno David Muhoozi, era minista omubezo w'ensonga z'omunda mu ggwanga, kuliko jeno Edward Katumba Wamala, kuliko ono nga ye minista w'ebyentambula, kuliko jeno Kale Kaihura, ono nga akyali katebe, ate ne jeno Wilson Mbadi Mbusu, omuduumizi wa UPDF. Ate mwatu kyasaliddwawo nti bajjena abo bonna balina okuwummuzibwa, wasigalewo generaali omu agenda okuduumira amagye. Ate nga bonna bagamba nti generaali oyo okusinziira ku pulaani ne ku lukwero bapanze alina kubeera Muhoozi yekka. Y'ensonga ate ye update gye nkuleetedde, likinga, commentinga era subscribinga.